kitaba kulune ndabikako gye muli mbeera nninawo ekipya nga njagala tukigabane nze namwewe kuba kusala amagezi tusala amagezi Dokita Tenda yenze kennyini alya mundago nze nkulengeze gwoyamba tajjukira amalirize kukoze kitakoleka mutiitizi mama oyo muyamba yamba nkulabo muyamba nayaliremu okujjukira omuntu nga tayambika nange gwe nayamba yanziza eri mu kyalo mu mazima namuyamba luli ekyokunziba kye yalaba okunsasulamu kale kansirike naye nga sinnaba kusirika wulira bye yankola mu mazima yasulako ewange emyaka gyanwerako nze nali mwesiga akatono ke nafuna ku mulimu gye nkola nasalawo nga nnina okumumenyerako nemuwa n'amaka gange agakuume tolaba nga nali mwesiga kye yankola yamala amaanyi aganayamba balala bannange kino ekisa Katonda wange kye yampa osanga kye kivuddeko obuzibu bannange simunenya Mukama netonze teyali nsobya okumpa ekisa ekyo obuzibu buva kwabo benyamba mama Bwekunyumiza gye namujja okutuuka lwankoze ekyo kyankoze gwomaliriza otidde namusanga munkuba nga tambula kaaba ne muyita ne mubuuza obadde ki muganda wange yannyumiza emboozi ze nga nazo mpanvu malambu mu kikaaba mu ngobye si kye kika kye ne maama we mbwe yandimulaze kika kye naye mbu bamuganzi tadda ku lukuusi konze byobireke mu nsi tutambula tutyo jangu kutwaleko wummulire wange ekyamazima ndudde naye emyaka miwanvu simulabangako nga yemakudde oyo okujjako lumu namutumaka wafuka ennyama obusente bwange nabunywamu omwenge obusente bwange yabunywamu ebidde nange nemulekako nzosanga nnyonta badde nga ndeka obusente ku kameeza ku makya olw'eggulo nenkomawo bwentyo nembusanga nga nange mbeera muntu mu mutima nga mulekedde ebyange nga simusuubira kunziba ku luno mbadde ku safari mu bidongo era eyo namazeyo emyezi miwanvu nendowooza ku dduuka lye namulekerako nze notebaseera bintu nga ngula muweereza akasimu ke nakafuna kiro mu ttumbi akakakasa ebintu nti bituuse bulungi otulo twandikokoze kalesula bulungi tunyanyumya ku matyaka zitabyo bituuse bulungi kubawo yali amaze okutikka ebintu byawakanga ne mu dduuka li byagenze oweyenze nkole ntya bannange emikwano gimazeemu bannange nze nkole ntya bannange ekisa kye kibirese bannange uluma Mungu wangu alinimpa ndiyo imeleta shida watu wangu sikulaumu Mungu nimetubu nikuomba ya kunipa ihaluma sida umetokea kwenye ninawo saidia mama Majala ndirodi wesula na kubesimu nga munyivu mutabani mugenze muti emyezi gyenkubanje sente zange nazifuna ntyambuza mbeera kyabiyite ebyokusagala ndiredi wedduuka nakubesimu ng'ayomba mwerwaki mwadduse ekiro mu ttumbi olw'okuba nkubanja njapa noonya bannange nasooka nendowoozamu oba lwakulimba omanye ennaku ezo zannema okugoberera nze mu mutima neŋŋamba oba nebase nga ndi mukulotaagalota ag'entiisa nenkwata akasimu nkubire mukwano gwange gwe nalekera ebyange yanyumize omanye okulobesa nakwo kuba kutyo nenkanika akasimu nawulira okuwunga bannange era nawulira okukankana mubiri gwange guno nempulirangako gyobyeko ne mumpale nanyumiza bannange be nali nkola nabo safari nembasiibula ngenze nenninnya ezikwata eri ewaffe okutuuka ku dduuka nenzigwamu n'amaanyi nenzikirira we twali tusula okulingiza mu nju bwe nti nengweri nenzirika ebyaddako saabimanya nagenda okudda engulu wabula nga ndi ku kitanda erubaka eyo ku kitanda namalayo ebbanga liwanvu wayita ekiseera kiwerako era ne batusiibula n'okutuusa olwaleero wenjogerera sirina wadde ekikumi ekiramuza ennyanya
biraba emikwano gya luno nga mizibu nnyo banange kati gwe salawo okuyamba oyo n'obutamuyamba naye nze gwe nayamba yanziba bweba yali ngwala nagwa n'enkoona n'enywa nga walaba nendaba ne munyenye zaakamisana mu bbanga nga walaba yammenyamenya omutima zenna ninga omulwadde nga walaba siiba nyeenya mutwe mpuunawuna ninga eyazoliga nga walaba nzoyo yammalamu nanziza mu kyalo ndyeyo ntudde nga walaba kati mpangapanga ndabe nakomawo mu kibuga nga walaba naawe kwoyamba muyambe naye tomwemaliza otyo zono yammalamu nenzira mu kyalo ndyeyo nsirise nga walaba kati mpangapanga ndabe nakomawo mu kibuga nga walaba naawe kwoyamba muyambe naye tomwemaliza otyo nga walaba zono yammalamu nanziza mu kyalo ndyeyo ntudde nga walaba kati mpangapanga ndabe nakomawo